numbers and populations eziri Arua tubulira enjira abantu ne balokoka ku Danamole baali registering abantu nga kakaaga mu crusade ya Danamole registered converts nibo genda mu church teriyo kanisa esukka abantu lukaaga the biggest is 400 people and you wonder kyekyakwata region eno kati Musumba bwatugamba nti Mukama ngambye ngenda Arua nagamba yes kino kituufu this is the region to go in kubanga kyemumanyiiko nti ajeemulula embeera ajeemulula ebintu ebiganye olwaliro ogenda kulaba Katonda nga omusajja ono alinnye mu West Nile ebintu ne history w'ekkanisa mu West Nile agenda kukyuka because nze ndabye Katonda nalaba nga tutandika hano Christian Life Church mu wiiki emu bweti esookera ddala ng'ekkanisa eri mu bantu 200 plus omwezi gugenda okuyitawo ng'ekkanisa eri mu bantu 4,000 the first month of the existence of this church ndabye Katonda nti buli Pastor Ssenyonga wayimirira he has multitude he has the anointing to draw crowds he has the anointing on 31st 2017 yagenda n'atugamba nti tetugenda kujyawo wano tugenda kuba mu bifo bibiri tugenda kubeera wano ku church ne Kololo ngamba kati abantu bagenda kuvaawa babeere Kololo babeere ne ku church nze ne bangamba you go and supervise Kololo or making sure and everything is running well so me I was deployed in Kololo and other people were here for him his work was to preach in either places naye twewuunya omuntu eyali ku Christian Life Church one Makerere Kavule abantu nga bava ku luggi paka ku luguudo n'eri emmanju paka ku bypass ku Kololo ku kisaawe every space was full with the people netugamba what is this even we saw it this year 2018 twabadde in two places for those who were on TV mwamulabye nga abulira live streaming direct from Kololo to Bwaise so this is a man that is coming to Arua or is going to Arua not with an extraordinary crusade not ordinary crusade not normal crusade this is going to be deliver the region of West Nile ate nga njagala otegere nti buvunaanyizibwa bwa buli kisa kino mugwampuliriza kati ali ku radio ali ku TV nti buvunaanyizibwa bwo to do the work of an evangelist kubanga ekyo kiragiro do the work of an evangelist bw'osoma mu 2 Timothy chapter 4 verse 5 bw'osoma mu Great Commission Yesu agamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri n'amaliriza nga tugamba mu Matayo nti amakungula mangi naye abakunguzi be batono n'olwekyo sindika omukunguzi mu nnimiro ya kitaawo now how do you send erebaranza nalimako ate ndabye abantu abalimi bangi abamu nga bakungu one of the farmers gwenyinza okunnyonnyolako ekitono kwe kiyinza okukozesa example ye mukulembeze w'eggwanga ayina faamu ayina ennimiro ayina olusuku ekisozi era ye amakungula mangi mu lusuku lwe naye si yagenda n'akungula n'atema amatooke n'agatikka ku loole ye kyakola afuna abakozi n'abasindikayo ne bakungula ye n'alinda ezivudde mu katale nga bamaze okutunda n'abala amagoba ge the same way Yesu Kristo kyeyali ategeeza nti osobola okusindika abakunguzi osobola okubeera mu katale nga tovuddeeyo gy'okolera osobola okubeera mu ofiisi mw'okolera nga tovuddeeyo ne ku taxi gy'ovuga nga togivuddeeko naye n'ogamba nze ngenda kusindika abakunguzi Arua mu Western Region n'osindika abakunguzi mu Western Region ne bakola omulimu Katonda n'agukubalako nga naffe bwagenda okutubalako abagenda okugenda so njagala okukubiriza abantu nga mu Musumba bwa anatera okututuukako njagala okukubiriza abantu nti tuparticipating mu regional West Nile regional crusade eno obeere mukisa eri ekyo ekigenda okubeera mu West Nile Arua njagadde ogyogerako mu ngeri bweti Arua yali ebaddeko ne president West Nile yali ebaddeko n'omukulembeze mulamba ng'ava mu West Nile General Idi Amin Dada was coming from the same region naye with all the influence nti yalinako omukulembeze ng'ava mu region y'emu Arua teyasobola kufuna masannyalaze Arua region namba yabeera mu kizikiza ebbanga lyonna lyameranga erina omukulembeze nebeera nga tebeera na masannyalaze ebbanga lyonna gavumenti yaffe empya yebaddeko nga Arua terina masannyalaze Arua esobodde okufuna hydro power ndowooza the last 5 years ekyokubiri
Arua ebadde ina position ennene mu government eno. Waliyo abasajja nga ba General Moses Ali abo babadde ba prime minister, deputy almost since this government came in power. Nga bamuzaala Koboko. Naye ng'oluguudo lwayo si lukole until the last 5 years. Kyengamba kye kino nti this is the time of the visitation of this region of Arua or of West Nile. Arua kinkutte kubanga the town olukungana lugenda okutuula. Naye this is the visitation of the West Nile. Lwaki Katonda ayagala ogenda mu West Nile? Nze kakyanga mbeerawo mu bulokole sirabangako Musumba Ssenyonga okuva ebbanga lyemumanyidde oba naye lyentegeddeko nti alokose nti yali agenzeko mu West Nile talinnyangayo. Naye bw'agolokoka of all places n'agamba Mukama ngambye to go to West Nile. I want to tell you what is going to be happening in West Nile is not an ordinary thing. It's not an ordinary event. It's not an ordinary crusade, but it's a deliverance crusade for the entire region of West Nile. The testimonies that are going to come after this meeting of West Nile is going to be in West Nile on Arua grounds, the Baita Hill grounds, ku abamba jita Boma grounds, ku Kampala Road kwenyini, kuvanga satu murumu, paka nga satu bwale. Agenda kubayo, interestingly, kyewuunyisa nti abantu abasaba okugenda Arua ever since we started talking about it, even our international friends, that everyone is highly charged to go to Arua. So what we want to call upon is each and everybody, each and every Ugandan, every Christian, oyinza okuba oli musuubuzi, oyinza okuba nga olumirirwa region yo, oli mukatoliki, oli musiraamu naye ng'ogamba region yange, this is high time ebeere delivered. Ekyukire Katonda eraba omukisa gwa Mukama, so that Arua is also seen among the places that are developing, the places that are praising the Lord in one spirit. Arua, let me tell you one important thing. Tera nnyo gamba abantu n'abaana bange nti waliwo ekintu nga it is an assignment. You either do it or you do it. Yesu Kristo tagenda kulemwa kubuulira njiri. Bayibuli eyogera mu lubereberye mu kubikulwa, by the way, olunyiri lwa 14, sura ya 14 olunyiri lwa 6, sura ya 14 lubereberye, sura ya 14 olunyiri lwa 6. Nti ffe bwe tutaabuulira enjiri ajja kusindika bamalayika. Kati okubuulira enjiri, we are doing ourselves a favor. Gwe bw'otabuulira asobola okusindika bamalayika ne bajja. Yokaana ayogera nti behold I saw angels coming to preach the gospel of the truth. Kaakati eno enjiri ey'amazima etekwa kubuulibwa bantu, naye singa tetugibuulire Mukama ajja kusindika bamalayika bagibuulire. Now gwe nange kitukakaatikako to do the work of an evangelist, okusinziira ku Timotheo ekyokubiri n'essula ey'okuna olunyiri lw'okutaano. It is an obligation that we should go and do the Great Commission. Buli muntu yenna kikukakaatikibwako, era musango gy'oli bw'obutabala bibala ng'omuti guli Bayibuli gweyogerako ogutemebwa ne gusuulibwa mu muliro. Bw'obanga wasobola okubuulira enjiri gwe n'otabala bibala n'oteekubisaamu. You did not multiply yourself. You did not refresh. You did not subdue. Tewafaayo kujeemulula bintu. Gwe okimanyi nti osobola okubeera nabadde mbuuza omu ku bishop bamita Bishop Esther, omu ku ba bishop mu Arua, y'omu ku ba coordinating Arua meeting. Amakanisa meka ag'abalokole nga gatudde ku ttaka lyago mu Arua nga bagabala ku ngalo we bati. Bona either they are renting in a hall or they are renting in a school, they are renting ettaka lyajeema. Arua yajeemera obulokozi. Arua ng'ettaka lyayo lyajeema, and it is high time gwe olina obuvunaanyizibwa ogenda okujeemulula ettaka lyayo lijeemulukukire ekkanisa, amakanisa gatule ku mataka gaago, amakanisa gakule, amakanisa gabroshominge, abantu bajje eri Mukama, abantu basinze Mukama mu mwoyo ne muki ne mu mazima. Ekyo kijja with the deliverance, and I will tell you this is a man that I've seen, and you also you are a witness and you have testimony to this. Mukama gwayise okulumba ebizibu, okujeemulula ebiganye,
So I want you to join omutume wa Mukama Pastor Jackson Ssenyonga nga agenda mu Arua. Naawe awulira nga agamba no, I have to be part of this mission. Njagala okugenda mu Arua, njagala okubeerayo ng'olukuŋŋaana luno lugenda mu maaso, njagala okubeera ekitundu ku lukuŋŋaana luno. I want to be part of it. Nandyagadde okubeera ku kitundu ku bagenda okubaayo. Era naawe njagala okugamba nti osobola okwewandiisa n'amasimu ago ge batadde ku screen already. No gamba I pledge to support oba I pledge to come with you in Arua. Kasitoba ng'ojja kwetambuza ate ojja kwesuza ojje tubeere ffenna mu region eno, tusabire region eno, tuweereze Katonda mu region eno, tukomewo nga Arua tumuwangudde, tumukomezzaawo eri Mukama. Abantu emirundi egisinga obungi waliwo akapande ke nasoma nga nyingidde, nali ngenze ku police headquarters awo ntera okugendayo olwa meetings ezimu oba okubaka ebintu byenkolawo. Kati naye nendaba ku luggi nga bataddeko the rights of a suspect, the rights of a suspect. Ningamba ate suspect naye aba ne rights. Wano wansi ne balistinga the rights, the suspect have rights to medication, the suspect have rights to food, the suspect have rights to justice, to human rights, the suspect have rights to keep his property safe. Kati naye nga bakubyeko akafaananyi k'omusirikale atudde wali ng'akuuma ebintu byono suspect ali mu kaduukulu, naye bali bataddewo akafaananyi ka suspect ali mu kaduukulu nga wano waliwo omusirikale ku katebe atudde. Kati ng'ebintu bye biriwa, the suspect has right to keep his property safe. Nga wansi awo bataddewo engatto ze, bataddewo omusipi, bataddewo wallet ye ne briefcase, bataddewo ebintu ebyenjawulo. N'ekintu ekyajja mu mind yange kye kino nti most of people in Uganda are prisoners of the devil, but because they have rights as suspects of inmates, they have rights as inmates in the devil's custody, balowooza baatuuka. Olya emmere ne buziba, eyo right. Omuntu yenna ateekwa okulya, era mu Uganda kizibu nnyo okugamba nti omusajja yafudde enjala. Era nze ne bansanga omulambo nga gwafudde enjala wano mu Buganda, mba njagala bagukube ekibooko nga bakuba yeetuze, kubanga oteekwa kuba nga weetuze. Osufa otya enjala? Ekisooka mu Uganda ebintu ebigenda mu maaso bingi. Ennaku zino mu Uganda emmere nnyingi, mu Buganda naddala wano. Oli ne baba nga omuntu yafudde, kasita owulya birango nti gundi afudde ow'ebugerere oba ow'ennamasuba oba ow'endejje Kasubi, gwegenda bugenzi wateekwa okubaawo bufe. Buli ku mufu wabaayo bufe. Gwosimba busimbira yini kati tosobola kufa njala gwe, engeri yokka kyo investment gy'oteekamu kwe kubanga otuninga ebirango. So you can't die of famine mu Uganda one because it's a right, everyone has to eat food. Now kati bw'olya emmere tolowooza nti olwoba watuuse. Abantu abamu bw'alaba alya bw'alwala somehow ogenda okulaba ng'oli akuwadde omutwalo n'ogula Panadol n'owona. Kati kitegeeza nti that is all that you have. You must plead of your innocence, that you are not supposed to be a confined of the devil. No way sumula, no funa deliverance yo, no vayo. And that is what we are trying to tell people. Nti abantu abamu olw'okuba sente za rent azifuna alowooza ali okay. No, oteekwa okusitula eddaala n'ogenda ku level endala erwanirira okwewaggula ku mulabe sitaani. N'osumulwa n'obeera free. And whosoever the Son of God sets free is free indeed. Now, njagala okusaba nti twegatte ku Musumba Ssenyonga tugende Arua. Gye abadde atunnyonnyola era nabadde muwuliriza nti budget ey'okugenda Arua crusade eri mu million 15, 150 million. Nga oyogera ku bipande, oyogera ku flyers, oyogera ku birango ku maradio gonna agali mu region, kubanga togenda kulanga Arua wokka, oyogera ku accommodation, oyogera ku transportation, oyogera ku PS system transportation, oyogera ku generator mafuta, oyogera ku mobilization drive, meetings ezigenda maaso, buli kintu kyonna. Okusinziira nze ku bbanga lyemmaze nga ndi mu nkuŋŋaana ennene, it is even the budget is underestimate. Naye kyetaaga just bannayuganda abategedde Katonda, abategedde omukisa oguli mu kubuulira enjiri,
abaagala okugabana ku mukisa gw'okubuulira enjiri, Abannayuganda abagamba nti nze ngenda kubeera kitundu ku kino, and we collectively come and support this man of God so that we can go and usher Arua into the hands of God, so that Arua can be free from all the operation of the enemy, from all the rejections, from all kubeera nga yensi in fact region ya Arua ye region esinga. West Nile is the farthest you can go from Kampala. Now naye abantu baayo balinga abali mu kasaakalala, naye ate nga bw'oba otunuulidde it is a center, is a business center. Abantu bava e Sudan, bava e Congo, bavaawa baba balandinga mu Uganda, balandinga Arua. So nze ndowooza nti fe okuyimirira n'omusumba Ssenyonga ng'agenda mu Arua okukola omulimu gwa Mukama, nsonga nkulu nnyo ate kya muwendo gwa maanyi gwoba otuukiriza ekyokukola omulimu gw'obubuulizi bw'enjiri nga Bayibuli bw'ekyogerako, that you should do the work of an evangelist. Oba omaze okukola Great Commission eyo Katonda gyagamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri eri buli bitonde, buli muntu kimukakaatikako okubuulira enjiri. Okubuulira enjiri si ku abasumba bokka. By the way, abasumba basumba, fe abagoberezi tuli ndiga. Now omusumba si azaala endiga, endiga ze zizaala endiga, omusumba n'akola ki? N'azisumba. Gwokimanyi nti buvunaanyizibwa bwe omukristaayo gw'omugoberezi okukakasa nga enjiri ebuulirwa nti abantu bajja mu kanisa eyo gye bakusumbiramu. Omusumba ye n'akwala ogw'obusumba n'okusomesa n'okulabirira n'okujjanjaba bwe buvunaanyizibwa bwe. Enjiri buvunaanyizibwa bwa buli mukristaayo. Every Christian must do the work of an evangelist. Kati njagala obbakowoola ebintu bingi tubadde twogerako mweno program gyetuyita Pastor's Voice, naye tubadde tuwuliza abaweereza ba Mukama bangi nga boogera, naye ku mulundi guno gwokka njagala eddoboozi lino lituuke gy'oli obeere kitundu ku kigenda okubeera mu maaso. Nga tutandika wano mu P5 twali tetumanyi Katonda gy'agenda kulaza P5 era n'omusumba teyamanya kikigenda kubaawo, naye ng'abantu batandise okwanfolding, abantu batandise okulaba deliverance, abantu batandise kulaba bannaabwe basumulula, abantu batandise bawa obujulizi. Kinze nali nva olwava eyo mu kanisa ekyo eky'abasenkulummando eky'abannabbi b'obulimba, bino bye byambaako, olwava mu ssabo bino bye byambaako. Now obujulizi bwe tufunye ge maanyi, Bayibuli egamba tujja kuwangula Sitaani lwa bigambo bya bujulizi, ge maanyi ge tuyina nti ge gagenda okusumulula Arua, because tulabye ku bintu ebikwatikako. Tulabye Katonda ng'akola ebintu ebinene wano ku Christian Life Church Makerere Kavule. Tulabye Katonda ng'aleeta abantu. Tubeera wano n'abantu, people are in Christian Life Church in huge numbers. Oyo Katonda yagaba ekisa ku bulamu bw'omusumba Ssenyonga, that he draws numbers. Ye Katonda kyekisa kye kimu kyagenda okugaba mu Arua, nti amakanisa mu Arua gagenda kusumulukuka, mugenda kuwulira obujulizi mu Arua, mugenda kuwulira ebivaayo mu Arua after his visit to the region. So ndagadde okube essimu ezo eziri ku screen, nja kubasaba abali mu studio mujja kumpako nange nzibulira ate abali ku radio essimu ezo eziri ku screen, nti buli ssekinnoomu awutuwuliriza kati aba TV zo muziraba ku screen, abali ku radio namwe ngenda zibawa mu buwandiike. Now musobole okukuba essimu zino, bw'onooba ozikubye zigenda kuyamba, ogenda kuyamba okuweereza obubaka bwo obw'obweyamu, weeyame nti nze nja kusasula, nja kuyamba ku crusade ya Arua $5,000, $1,000,000 ya ssente, $10,000, kamu gwe muganda, obusobozi bwe buli gwe. Ate ne bubanga tosobodde kitegeeza nti gwe batoweereza, gwe osobola okugamba nze ngenda kusaba n'olukusabira olukuŋŋaana luno, nze nandyagadde okubaayo physically mbeere omu ku basabi, nze nandyagadde okubeerayo physically mbeere omu ku bagenda okuba abakebezi. Mukama ajja kuwa omukisa mu ngeri yonna gyesobola okubeera nga tuwanirira West Nile. Katonda agisumulule, Katonda abeeko wagitwala, Katonda agijje ku ddaala kweri ng'agitwala ku ddala. Nze ndabye abantu abawagidde enjiri, saagala kwogera ku bantu bano just because bakwano gwange oba ki. Twali tubuulira enjiri ne tutambula mu Uganda wano n'omusumba Sebyala, naye nga tetulina mmotoka, nga n'ebyuma tulina bikadde, naye omwami n'omukyala Sekidde abaseroma ne batandika okuwagira enjiri, n'omulala bamuyita Dodo, ate Dodo ye wa mu ndebe yo, naye yali musajja simulokole. Mukama n'atandika okusumululira Dodo omukisa.
Dodo n'afuna contracts. Seroma n'atandika. Seroma yatuwa loole ye okumala omwaka mulamba nga talina trailer. Ne bwe twagendanga ku kuzedi nga Pastor Sibala agamba muyimuse emikono